Enteekateeka z'ekivulu ky'abaana Kitoto Christmas Festival ekitegekebwa kampuni ya Vision Group ekyokubeerawo nga 8 omwezi ogwa Desemba ku Millennium Park e Lugogo zitongozeddwa olwaleero. Zitongozeddwa Fiona Tamale akulira okutegeka ebivulu mu Vision Group ne Grace Nampiimo omukuŋŋaanya w'akatabo ka Toto Magazine ku mukolo ogubadde ku ssomero lya Nsambya Primary School. We are launching the Toto Christmas Festival 2024. Gwetabiddwako abavujirizi b'ekivulu kino okuli aba Sams, aba Jessa Healthcare n'aba Indonine Noodles. Ekivulu kino kyakuwa omwana wo obudde obulungi okuwummula n'okusanyuka ne bato banne ng'okuyingira kwa mutwalo gumu buli mwana ate omuzadde wa kuyingirira bwereere. Genda kubeerawo nga 8 Disemba wali ku Millennium Park tugamba awo ku Lugogo Mall awo opposite temusobola kubula kuyingira mutwalo gwokka. Abakozi ba Vision Group n'abavujirizi babuulidde abaana ku kivulu kino ekibeerawo buli mwaka na lwaki tebasaanidde kukisubwa kubanga wakubeerayo ebyokuzanyisa bingi n'ebisanyusa abato. Every kid that is going to attend the Toto Christmas Festival 2024 is going to receive a free snack from Sam. How many of us know Jessa? No. Yeah. So when I say Jessa, you say start your adventure, right? Yes. Jessa? Josephine Namusoke Kimera omukulu w'essomero lya Nsambya Primary School akuutidde abayizi obutasubwa kivulu kino. Tukunga abazadde bonna gye muli muveeyo. Toto Christmas Festival yeeriwo era egenda okugulirawo abaana bano okujja okubeera nga basanyuka beeyagalira mu Christmas. Tamala akulira okutegeka ebivulu mu Vision Group alambuludde ku nteekateeka nga bwe zinaaba. Pate y'abaana si pate yokka naye mulimu no kolesa ekitone kyo n'owangula ebirabo waliyo ebyokuzanyisa. Akunze abazadde okuleeta abaana mu bungi banyumire ne bato bannaabwe okuva mu masomero n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bwe bayiga. Wajja kubeerayo ebyokuzanyisa bingi nnyo wagenda kubeerayo ice cream, swimming pool, ebyokwetooloola merry go round. Agenda kubeerayo Father Christmas ng'agaba ebirabo. Oluvannyuma boolekedde ku ssomero lya Kasubi Church of Uganda ne boogerezeganya n'abayizi era ne babasaba okujja mu bungi mu kivulu kino. Teddy Buyinza yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.